Alright, waliku SB4 Media, gena waliku YouTube, subscribe, liking, commenting, and you share. SB4 Media 2019. Nanganti njabanga kwetira ebyakabi interviews, omanyo muyimbiwo, chicha singo kwagala, biche bimukolera, biche byatayagala. Olunaku lwaleero nyingiddewo, bamita SB4 Selector wakabi. Olunaku lwaleero nyingiddewo ne mwana muwala. Era kaswa kababuzeeko, tunyumyemu. Nyawo tusanze okulaba. Nangu nsani sombe na wanu. Oliku SB4 Media. Hello. Okay. Soko mwenye Amanya Caritas Cario. Nyo miimbi we gwanga. Amanya mautufu wale kwa itabatia. Amanya. Nabosa Sharita. Nabosa. Omwana we indiga. Sharita. Rujo li msilamu. Ni msilamu nyo. Batu ya liku salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, omuntu ali eyo. Aina bingi byagala okumanyaako. Byabadde takumanyiiko. Ye mukwano. Okay, na bossa. Wanja. Bakuzaala wa? Banzaala mutumbe. Banzaala mutumbe. Bakuziika wa? Banziika Nakaswa. Nakaswa kirungi. Simanyi. Obanga ya taro. Togenda ngayo ku kijja kyammwe. Sijjukirayo. Ninga mani. Wadeo genze yako nolima kubidja. Mchale wa mwi. Then yu mani yu. Nakaswa chile ndawa. Doza gaya za road. Okay. Tu yune Caritas. Ye. Bamza Nakaswa. Bamzika Nakaswa. Nenga bamza wali mutungwe. Ye Nabosa. Shaita. Nabosa. Wajibu kwa. Nanawe. Mkuta Caritas. Tunemedemo. Tumuli lego, okay, Caritas. Kati wa mtu wega na mbosa abanda abiteke. Okay, Caritas. Tumuli lego kula yifuyo eriyetia, ulambo utambuzo utia. Ulambo abuli njomu mbea kuyimba. Ulambo wange uwe la simple, singa bumala na mtabani wange. Natuli ya utwe ya gala. Like uzuko kakumacha. Mpani. Tumuli lego, ulunakulo utambuzo utia mbozo kusekumacha. Uzu kakumacha. So okay, of course, freshen up and all, prepare breakfast, take a cave into Yariki, maybe watch some movie or something, write some music. If I have some errands to run in town, I'll stay at home, give time to whatever is at home, do housework, clear this, clear that. Very simple, don't complicate life. E waka okiriza wabantu. Yeah. Abageni. Mhm. Mubira iba meka. Basatu. Basatu. Yeah. We. Ne mtawani wo. Ne nani. Ne daddy. Ne nani. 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 Abela ne Ricky nga siri. Okay. Daddy u daddy ajadi okumulaba kuri. Wolwo. Okay. Nga tuvude kawo. Caritas. Nga jimkwani. Mbiwila mngambo, mtuoli mchala mulungi. Yeye. Kwa chimanyi watu chimanyi? Siche gamba, omituwa enzo za newana. Kati nindo mlana chingamba, kwebo olabo batisibu olabo. Maya singa mkwela mulungi nse. Anyway, wabendo mulungi, banja wakwana, we walote basajja wakukwana. Basajja chabatonza, wabaya chiri part of. Them okwana kati oyina okubanga okimanyi nti takwanye because wasinga oba oyinanye ekyakabi ekyawula ku bantu abalibati waliwo abakikola just for fun waliwo akikola ng'agezesa oba anakkiriza oba anampuliriza oba anampa obudde so bankwana naye manyi kyenjagala manyi kyennoonya twagala ali eya omubulireko ku obuyisa bagamba abakazi abalungi balina obuyisa tubwireko obuyisa oba abakazi abalungi kuba kati gwoli mulungi obumanyi bwe mulina nze sibuyina nekaye nda tubulireko kyemanyi babeera too proud kuba bamanyi of course she's beautiful omuntu ndowooza gwaba alina aba tamweguya because they have this thinking msajyo mnala jia kumkwana, msajyo mnala jia kumkwana. That's what I can say. Nenga ate chiba menyeza wili. Okay, nina ibuzo nga bisatu. Che nkubuzo gamba chitufu, wasi chitufu. Abakazi abalungi bayumba. Sibona.
abakazi abarungi tebafumbirwa bafumbirwa abakazi abarungi baba bakyafu babayonjo abakazi abarungi bemanyi olumu kiba kirungi okwemanya abakazi abarungi babeera benzi kizibu abamu nagambye tugambe nti kituufu oba si kituufu anti nze nkati bwekyo bwekitwalira of course ekiri positive ne negative okyawula okay kiki ekisinga okunyiza mu bulamu bwo kunnimba kunzanyira ku mutwe like nti oba nzija nesijja oba nkulimba nga nkulimba ngadima ogamba ojja notajja non-putting out weight maybe we had a meeting or an appointment ne ntula wate notanga ntugenda kujja nesigalawo nga mbitaala saga akunnimba saga akunzanyira ku mutwe waliwo yali akulimbyeko bangi different people my friends bantu ba bulijjo bonna be tubatudiringa n'abantu balimba kayotas mbewuya nti abakazi bamanyi okwegwa waliwo evumbyeko ku musajja wakulu otya segumba bantu negumba bina mu muvi no kubaana abawono kyemmanyira waliwo akukolera noga nti agayo oyo mwana okyandolinga otya to me that's hard negumba bali bemanyi nti n'okumutuukako saamutuukako nze nina ekirowoozo nti omukazi back approaching our approachings ate ebirowoozo byo omukazi atambuliza ebirowoozo bye ng'asobola okwegomba omusajja omukazi webisa ebisinga asookuba omwenzi omukazi balina kwegomba nanti nambe mulina feelings muli bantu mulina okwegomba ekiri bakitonda bwe batyo kati oli bwakibuusa ate ye n'atandika okwegomba abatandisi ova ku mulamwa kaitas nabosa shaita totulimba kino kibuuzo kigenda okubuuza totulimba mutubulireyo omuze gwo mu buto gwe wakola omuze mu buto gwe wakola omubi omulungi oba mubi oba mulungi kale omubi kyemanyi nali ndeekananga nnyo mubuto nyonyonyonyonyonyonyo nayina eddalu nyonyonyonyo very stable kiki ojukira mu buto wafa ku buliri saafuka naye nanunanga engalo nakinuuna pakapaka ndozanga ninga mu pifo ne bajja ne banjokya lwe nakivaako ate okuba n'embuto embuto yange nagiyinamu naye ng'ejja lwa nsonga saga akunjiikiriza bw'onjiikiriza nga ngenda beera n'embuto ekintu kye sikoze mba sikikoze era nga ne bwokaka kungamba gwakikoze nkuddamu sinze nkikoze okay mu bulamu bwo kiki kyosinga okwagala oba kiki kisinga okuwa essanyu ekimpa essanyu ndowooza kulaba bantu benjagala nga basanyufu njagala nnyo okulaba abantu benjagala nga bali happy kimpa essanyu njagala okulaba buli muntu nga musanyufu oli anyumirwa n'oli anyumirwa amol about that okay nabosa wenalaba of course nkyokyagala okuza kiri funny nenda okala ansembofu bambi tugera mumwezi gwakusiiba tetwagala kutulimba bukyanga obeerawo kale bukyanga ofuna like bukyanga olaba musajja wasooka balinga mihawe wakalaba like nakabeera n'abasajja bameka mulaavu mulaavu babiri babiri ate mubye ekiyaye just nekikuwa obubi nakabeera n'abasajja babiri ngamba just kale mubyafaasikola byakiyaye sikola bya fofan bijja n'ebizibu byabyo okay bw'obeera mulaavu kikyosinga omusajja kukola n'onyumirwa nga kikuwa essanyu time kumpa time nze nyumirwa nnyo okubeerawo nenkwogeza ng'ompuliriza buwuliriza tmuli ku ssimu ne bwe mba ku ssimu ne bwe mba kulaba time I need time when you create time for me manya nti mu bulamu bwe olina ekifo wonteeka ekiri special because abantu baba n'ebyokukola
Nego kasto ofisa time. No gambe no time ya Caritas. Okay. Chiche jine sungo kunyo zanga mwini mlaavu. Ila kunza jina kundu. Saka kundi mbali mba. Kala chiche sungo kwa gala. Kala? Mm. White. Mere chiche sungo kwa gala. Irish. Irish. Amanyo kufumba. Longe ni. Okay. Abade Caritas Kario. Ngamanyaga matufu ye Ishaita na Bosa. Nagamenti oriku SB4 Media. Gila oriku YouTube, subscribe, liking, sharing. SB4 Media 2019. Fetu riku. Sharing page yo. Jira yiki inge. Oju commenting yeko. Nyakubanga kwa itiraba njimbi ya balana. Abenja ulo. Serebo. Tumanyi biba kwa atako. Nze SB4 Selector wakabi. Tosisikane kupati. Tu.